Badiriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tufumba macaron ne leftover minced meat for iftar. Subscribing atanaba kubeera nga subscribing, liking a video and leave a comment below. Beera nga oteekako amazzi ogattemu omunnyo, ogattemu ne ku butto mutonotono. Butto ono ayamba okubeera nga macaron gano tegeekwata, tegastickinga together. So oluvannyuma ng'amazzi gano gamaze okuba nga gatandika okwesera, beera nga kati oleeta macaron go ga addingemu. Osobola okubeera nga wakozesezza ekika kyonna ekya macaron g'oba wakozesezza pasita yenna omulala. Gateekeko makinga sure nti era otabulamu gasobole okubeera nga tegeekwata. Kusaba osubscribing atannaba kubeera nga osubscribing okunnyambako okuba nti channel yange ekola likinga video and leave a comment below. Oluvannyuma ng'olaba nti gamaze okuba nga gajja ga draining ogateeka ebbali naye amazzi togayiwa. Oluvannyuma funa minced meat eyo gw'oba wakoze, ono nabadde namukozeseza kusumbuusa fillings. Then oluvannyuma namu addinzeemuko otuzzi tutono ne mbeera nga era muno ngattamu tomato soup. Video ya tomato soup nja kuba ngibalekera mu comment section, otabulamuko katono. Oluvannyuma nga gamaze okubeera nga yeesera minced meat eyo gattamu amacaron go. Wano saakozesezza munnyo, saakozesezza any other spice because minced meat already yabadde alimu spices ate nga n'amacaron already gabadde galimu omunnyo. So otandika okubeera nga kati otabula, then nagenze maaso ne ntandika okubeera nga nkozesa ku tomato soup. Tomato soup video eyo nja kubeera nga ngibalekerawo mu comment section. Ono soup era naye namupreparinga for iftar. Namukozesezza wano okwongera okubeera nga addinga macaron gano galeme kubeera nga gali dry because toyagala kubeera nga olye macaron gali dry, ogeetaaga gali soft nga gali sticky. So oluvannyuma kati tandika okubeera nga osobola okubeera nga era okozesezza tomato paste oba g'oyina, osobola okubeera nga okozesezza tomato paste oba tomato sauce oba g'oyina. Then oluvannyuma wano mbeera nga ngattamu spring onions ne coriander, n'obeera nga era ne bino byonna obitabulamu wano obangaganishinga oba you are finishing up. Then osobola okubeera nga okozesa ku gali amazzi agabadde aga spaghetti g'otaayiye, okubeera nga omakinga sure nti nno spaghetti ono abeera ali wet, abeera nga tali dry, abeera nga ali soft bulungi nnyo. Then fumba okumala eddakiika 1 ku 2 nga meal yo eri ready okubeera nga esavingibwa, ng'obeera ng'ogisavinga abantu bo for iftar. Kuno era ku side osobola okubeera nga osavingirako avocado, osobola okubeera nga osavingirako any other vegetable gye wandiyagadde okubeera nga oliirako. Yeno engeri gye namusavinzeemu. Basaba mubeere nga musubscribinga ku channel yange. Ku Instagram kwendi, ku TikTok, ku Snapchat, Ugandan Kitchen. Basaba mubeere nga mumpagira yeno engeri gye namusavinzeemu. Nadrizolinzeeko ku sides tomato soup oyo nensavingirako ne cucumber. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to click on the bell to turn on your notifications to be notified whenever I post a new video. This is some of what I do. Kindly help me grow by subscribing, liking my videos, and let me know what you think about the videos in the comment section. Until next time, like, share and subscribe. Don't forget to click on the bell. Thanks for watching.